abadde n'ekivubu ekirala naye nasoose kisemuke kibu yatuuse mu kkubo yayisiza alimpa emmotoka yabayiseeko ng'edduka komugema nti oyo alimpa ko kasasa ng'adduka nnyo kati nze kyensuubira nze bwenamaze okuyimba navuze nga nzira Kampala nabadde ne manager ne bawunsa wange wuuyo enatuuse mu kkubo naamirisa eŋŋendo yabaddemu enatuuse mu kkubo nensanga akisidenti ng'omwana wamu ali awo ne mukazi wambuze simanyi famire ye bazze naye ate banneebweka kati omwana bamutunze yenna yayabise wano kati gwenasoose ndaba ku kkubo ng'ayiko musaayi neŋŋamba katuyambe abantu bano neŋŋamba manager diga nga tuyambe abantu kose ŋŋendo baatera okusiba oyinza okubayamba n'ofuna obuzibu tugende ko nze sireka muntu ku kkubo wadde simumanyi mukuvaamu bwenti ate seŋŋendo yeyaŋŋambye ono muganda wa laga faya ne mugamba oke ŋenda okuwulira ng'alimpa agamba jajja bamweyana ndi eno namenyisa amagulu nenziruka ne tukka wansi ŋenda okutuuka nga laga faya abudde mu mazzi waati asirise kuba mbaleese bonna batintima nga banyogovu abudde mu mazzi mu mugga nenzijayo laga faya ne bamutwala ku mmotoka ne bano ababadde waggulu ababiri muganda wa laga faya n'omulala gwe simanyaawo ne babateeka waggulu kati ŋenda okunoonyanoonya babadde bakateekayo bataano abadde ndi mukukuŋŋaanya ensawo nasigadde mumotoka nga noonya nasimu n'ensawo era simu najjayo bbiri zino simanyi banyinizo naye no ndabye bwe njikubyeko maama wa laga faya n'akwata sitegeeza enamba ngijje muno tegeeza maama wa laga faya essimu erabika ya laga faya so kano simanyireko kati bwe nzijayo ensawo nembiteeka mumotoka ensawo n'essimu zino ne baŋŋamba yanguwa nenjagala nzijayo bbaaga ebadde yalimpa bano baŋŋambye yabadde yalimpa ekisawo ekyalwedi nagadde nkijjo naye nga nti okugenda mu mazzi nga simanyi buwanvu buliwo nenkola ki nenkireka nebagamba so nebagamba tinoonye wayinza okubaawo eyafiiridde wansi oba yasigaddeyo kuba emmotoka yeefudde negwa mu mugga bayinza okuba yabatuulidde ko bo tutwale bano abalamu otegedde kati mba nfulumayo okuvayo ate nendaba omuwala ng'ali mu mazzi olwo ngaesaawa ziri mmeka zabadde ndowoozaawo zigenda mumusanvu otegedde lwakiso twagimaze mangu nze nagigadde kati nendaba omuwala ali mumazzi neŋŋamba mumusitule tuyambe omuwala ono bamanyi bano bakukamire bagaa tumuyambe tumuteeka emmotoka kuba yalabise kati nagenza omusitula nti okwetegeeza fensi nga red gress nendaba nga ekituufu nze ndaba yafudde kati nemutunuulira ng'asibye amannyo ayiseewo gyovutono kituufu neŋŋamba abantu nti red gress afudde etumusitula nembapanga mumotoka namenye omutto gw'emmotoka eno era ejjudde omusaayi munda nagimenye nemwebasaayo nembatuusa wano naye wano abasawo natuuse nempamba obutanda kuba nabusanzewo bwe nasaba gwe musaba nentekako red gress nentekako ababadde obubi netubambusa munda olwa twabasitudde busituzi nebatuyamba ne babawo wetubateeka red gress ne bamutwalirawo oxygen kati abalala ne batandika obbakolako so red gress ino zibadde ziwera ndowooza 11 nasikawo ne baleeta omwana omulala oyo bamuyita kabuye saidi abadde awuza jajja bamuyana nyamba asagala kufa nyamba ntamazze nalajana mpaka bamututte wali olumutadde ku byuma n'asirika nenkimanya mpaka musawo wanzize bali nagamba kiganya emota so nensigaza abantu bana alimpa bagenda mumutwala kati mufyeta baleka bamututte muganda walaga faya nenze banne bampe sente 15 tugula eddagala nebyetagisa ate omwana omulala simanyi bagambye mukazi wazze ate omukazi anekweka kati nze njagala bakwasa bantu baabwe kiina okudda eka wadde nange bange naye nkozi ekyenkola ki zaala kuddaka kujja mu ngoye zino sagunzijudde emmotoka nkyavu sinalya so nsaba bonna abazze wano nga balina abantu baabwe bajje mbatakwasi nange nsobole okugenda okuwummula naye olwaleero nina ekivulo bulenga sisobola kubeera ano paka tuliddeko omuntu wokusatu gwebagamba naye yafunye kakati bagambye amawulire genfunye ne poliisi bava kunkubira kunsaba namba abeeri esemuto bagambye webagenze ku mmotoka basanzeyo mayiti naye sinnategeera abamu bagamba nti omwana ono gwe bayita bamuyitani yayimba maziga bowa bamulegera bagamba nti mayiti ye kakati ate waliwo kojja drive abadde avuga kojja walimpa naye ye dennis nkakasa mayiti gye balabye teka kuba esoose ya dennis naye simanyi oba ne kamulegeya muki kamulegeya mpuliddeko nti namba ali kubizinga kyokka abalala bagamba mayiti ye bagirabye so nga kojja omuntu gwenkakasa owokusatu ayakafa eyo kojja gwenkakasiza mayiti bagisanze wansi dennis